Pressure, sukari, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 9 8 52. Oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga alikutukirako ddala abali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 6 8 52. Eddagala lino lisobola okubanga likutukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu, tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa. Era tusaba sale negende eri abaami baffe bwe babeera mu kisaawe ng'asamba ayiga okuleeta entuuyo nyabo nyabo nyabo. Aleluya, esale ekyukemu ekyuke keekyukemu katono. Esale egende eri abakyala bonna abazze wano bayiga okuleeta agaddala enkali bagirekerawo. Aleluya, aleluya, nsumulule. Esale legende eri abakyala baffe nti balekerawo okusula mu ngoye basule mu lugoye Katonda lwe yabawa. Aleluya, esale ekyagende eri abakyala mwenna abazze wano ti omwami bwakutuusa ku ntikko kwata emitwalo 5 gimuwe. Aleluya, nsumulule. Amanya n'eddoboozi saabagambye nze nantume ki banzaalawa bigidirwe bewo ogwokutano nga 2009 tugenda kigula mu butongole abayimbi abakomedi abaamazina amaganda abaamasoga abaakadodi abe si kimansulo nedda mujja tubeerewa wali mu paakingi ng'ennaku z'omwezi 2009 mwezi gwakumeka
bamama jemuli banange mwebale kujja naye abami baffe banyivu ekitu kyayisizaffe abakyala abami ne batuzaako abakazi abalala ffe bakazi butamanya omukazi ennaku zino bamama nga muli bakodo temwagala abami gikwatako ngamba Bayibuli family planning yebireta kiki musula mungo yenya noyambala legingi noyambala jenkinizi noyambala mpula spatula noyambala simanyani bandange ngoye munana noyingira ekisenge ddala oli mukyala mufumbo abami mbagamba kwata ejiri toba makansi sala kwagoye kave kamu kamu oyite mandwa gukirawa boyite mandwa gukirawa Nsumulula oyita manju nokukirawa emiryango abakyala mulekerawo batata jemuli ekibagajjasa waggulu wansi ne mukoga kiki bananga tukoya katika ekibiriiti abakyala munyambe abami bagajjawa wansi ne bakola ki Eno na yamu sibenga yo buloka. Bwemugenda mujimu ne wansi wakolechi. Twagala okugulunga kugulukwa nyinyo okuzi okusamba akapiira. Ndeso kisawa kisawa kyange kiri heve. Golesa katika ekibiriiti. Ojja kulowooza na wuku kanaye nga nkula yo yeki. Kula yembi. Ate namu abakyala bamubeera mu bisawe nga musamba obupiira. Yige nchanga. Nchangamu. Nchangamu abana Omuno mpulida kusiwa Nsumulula Nsumulula Abachara muyiga kazanyo Abachara muyiga mazina gawa Na yete mumanyi mazina gawa kama mumanyi gamurugudo Amazina gawa ka Aliku kamera jangwa nkwate kwa nufune feeling Nyaba! Usanyo. Bananga makuru tegala bise. Singa tambuze mikono. Atako munda sitera kambala. Kansa bulagwate nyamba debikoi ate nako munda nkatekemu. Aha. Sina ge marako nyama yawa. Sina ge marako nyama yawa. Nono chaba chaba miga mazina gawa. Ama wali wano ono wa polisi chichi oze kwata katebe jangu ne yanza tata wanga na buchalo musajja bugwa mangu ye musajja mpato omutwalo sibyangu tata webale nyo mukama akudize owoje nsumulula nsumulula ba mama je muli abami baffe banyivu ekibatwala Emanju ngo mwami yakadde ku mulimu ki mugenda mukazanyo mu kisawe n'omugamba tata gala buzireka malo genda ko mukabuyonjo yiyi esowani ojonona manya sowani ene liranye ekikopo biliwa mu kati omwami esowani eno anajikola atya Mwekweke ngako wefula agenda okunaba amaso bwe kusenya amanyi. Mufuna bulungi abakyala. Ekirala abaami baffe basaba mulimu y'omuti eyo. Ngate mumanyi konko ne bataata mwabaki. Wadde nyumba yamwe ne yekola ki? Konko ne bakugulire tugamba bugu bugu. Agali awamu. Onalya n'onalya. Naji kuba mpola ajizazaki ajizazaki nsumulula nsumulula batata mukonkoninga tubagulire tubaneze giza fe neno jano samba urugine kateni nezikola ki nezigenera ekirala batata je muli engalo zino zababerera ki Ngate mubi temuzijja mu bitundu bya mubiri
ogera no soka no teka yolumu nemima no yongera ulagala ulala nemima no yongera okusa batate ngalo zaki bamama namba mugandenga ko engaleza mbinyo mchisawe echira labami bafe mubeko bya mununi ebira batemukola ki mutulumira mabere no lumenywa to nosika no kona namu Bweba kise ni mwajo noji pakira na mbeda mwuri Bastate mi mwamu jutuwa na wa Batata muigenja ya bintu Namwa muigwa kuwa mesango kubachi Engoma ngokubachi Engoma mwajikuba burundi na yava mwado wazi Uganda soka kontola Chivamu na soza Chivamu na imba 4-5, 4-5, 4-5,